lwaki neerabira ebirooto bye ndoota? Oba tugenda tutuna ensonga lwaki weerabira ebirooto by'oloota. Okimanyire ddala wafunye ekirooto, okimanyire ddala waliwo mu butuufu ekirooto kino kyabadde kirina kye kitegeeza, okimanyire ddala okuviira ddala mu ntobo y'omutima gwo, naye mu butuufu ng'ekirooto okinoonya nga tokiraba. Omanyi Bayibuli eyogera mu Yobu essula 3:14-15 nti Mukama ayogera mulundi gumu oba emirundi ebiri naye abantu ne batasaayo mutima, kitegeeza Mukama oluusi alina ky'ayogedde nga nawe okimanyire ddala Mukama alina ky'aŋŋambye. Omanyi ekirooto Mukama ng'alina ky'ayogedde oba okiwulira muli munda yo nti mu butuufu nina Mukama Katonda ky'ayogedde nange naye nga tokiraba. Lwaki ekirooto ekyo oba tokiraba? Y'ogenda kukola otya? Kubanga ekituufu kiri nti Mukama Katonda ayogera mu birooto okutukuuma, Mukama ayogera mu birooto okutugayidinga, Mukama ayogera mu birooto oluusi atwanointingiramu, oluusi tumwenkawuntalingamu. Tulaba Yakobo yamwenkawuntalinga mu kirooto bwe yali adduka okuva ku muganda we ng'agenda ewa Labani, ng'adduka okuba nga ataasa obulamu bwe. Yali yeebase ng'azirise omutwe gwe ku jjinja, Mukama n'ajja n'ayogera ne mu kirooto n'amugumya n'amuzzaamu amaanyi. So Mukama Katonda ayogera nnyo naffe mu birooto. Ne Yusufu Mukama ayogera ne mu kirooto okumugamba adduse Yesu, amudduse amutwale e Misiri nga Kerode atabuse. Naye singa Yusufu teyasobola kutegeera kirooto ekyo, olowooza ki ekyandizeeko? So Mukama ayogera naffe mu birooto, oluusi n'atuwa instruction naye ne tuba nga tetutaddeyo ki mutima. Kaakati olwaliro ogenda kutegeera lwaki ebirooto byo bino eno tobijjukira. First of all ky'olina okutegeera ng'omwana wa Katonda nti ebirooto bino biri mu nsi ya mwoyo. Ebirooto bino Mukama bw'aba akommuniketinga na mwoyo gwo. Yenna ayogera naye mu nsi ey'omwoyo aba ayogera na mwoyo gwo. Kaakati ekituufu kiri nti omwoyo gwo guba gulina okuba nga gufuna obubaka obwo. Kaakati obwongo bwo bufuna leeta naye nga butandikira mu ki? Mu mwoyo gwo. Mukama ayogera n'emyoyo gyaffe, then emyoyo gyaffe ne giba nga girina okuba nga gikommuniketinga n'obwongo bwaffe tusobole okuba nga tupasiivinga ekirooto ekyo. Ewa waliwo ebirooto ebitasobola kwerabira, naddala nga waloose olonda ssente, waloose ofuna accident, oba waloose ofudde. Ebyo byo tosobola kubyerabira. Ekintu oluusi ky'osinga okwagala ennyo awo tosobola kukyerabira. Naye waliwo ebirooto ebimu otuufu nga Mukama Katonda akikuwa n'okyerabira, naddala by'otataddeeko nnyo emphasis oba ebitaku-excitinga nnyo. Ebirooto ebitaku-excitinga nnyo oluusi sometimes osobola okubyerabira naddala nga omwoyo gwe gulina embeera emu gye gukola ki? Gye gulimu. Kyolina okutegeera nti mukwano gwange obutajjukira birooto ebiseera ebisinga ebeera ataaka ku mwoyo gwo. Wabeerawo ataaka ku mwoyo gwo. Yes, omulabe Setaani. Kubanga omulabe Setaani ng'oggyeko ekyokuba nga alwanagana nawe mu nsi ey'omwoyo, ekimu ky'asooka okuba nga alwanyisa bwe bubaka obutakutuukako, kubanga akimanyi Bayibuli egamba okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Kani wano njogera n'abaana ba Katonda. Oba oli ku sayidi ya kufuuwa mmindi ya busamize, kituufu Katonda still asobola okwogera naawe kuba Katonda ayogera na buli muntu yenna. Oyinza obutabitegeera bino. Era nsaba Mukama Katonda akutegeeze nti Mukama Katonda ayogera naffe mu birooto, naye omulabe Setaani bw'abanga waliwo ekyokulwanyisa ky'asinga okwagala okuba nga akozesa, kwe kuba nga akuba obubaka nga tebunnaba kukutuukako olw'ensonga nti bwe bunaakutuukako oluusi okukkiriza kugenda kusituka. Nga bwe mbagambye nti Bayibuli egamba okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda, Baluumi 10:17. Akimanyi ddala obubaka bwe bunaakutuukako okukkiriza kugenda kukola ki? Kusituka. Kati kyakola kwe kujja okuba nga akuba ekirooto ekyo oba n'akipollutinga n'osanga omuntu oluusi ebirooto 10 mu kiro kimu. Olota mukwano gwange ng'oli wano oli kusaba, wali olina instruction z'ofuna, wano oli wano oli mu nsi nga 8 mu kiro kimu. N'otuuka n'okwebuuza oluusi ekirooto kino kyabadde kitegeeza ki, nga kiri so mixed up ng'omulabe Setaani akipollutinze ng'obubaka apollutinze kukibuzaabuza, oleme okuba ng'okitegeera, aleme okuddiringa naawe
ng'ositudde okukkiriza ku wabula addiringe naawe mu bunafu akuwangule. Nga bwe mbagambye nti omulabe setaani ataakinga nnyo messages, azisabotaaginga nnyo asobole okuba nga taliringa naawe ku lubaka ng'ofunye okuva eri Katonda. Kyakulwanyisa akikozesa nnyo. Mukama waffe mulungi yeebazibwe. Omuntu yeerabirarabira ebirooto bye ebiseera ebisinga abeera oluusi mulokole omunafu, ali weak spiritually. Buli wobeera ng'oli weak spiritually, omulabe sitaani ajja n'opollutinga ebirooto byo. Buli wobeera ng'oli oli disoriented, oli muntu confusingibwa buli kaseera, omulabe sitaani ajja n'apollutinga ebirooto byo, kubanga oluusi asobola okukozesa endowooza yo n'agimanipulatinga ebirooto byo n'olowooza nti ndowooza yo yeeyogera. Ddala mwe bali desperate kufumbirwa, leero n'olooto nno, enkya n'olooto oli, buli ajja n'opapala nnyo n'atali mulokole, ogenda kubuuza Mukama. Weesanga mukwano gwange erimu obirootera mu ndowooza yo na mu kwagala kwo, n'olowooza nti Mukama Katonda yayogera. Sitaani najja apollutinga buli kintu kyonna. Ndowooza Mukama Katonda yakola ki? Yayogera. Kati bwe mba ggwe nandikoze ntya? Awo kye nnina okukola ng'omwana wa Katonda kubeera nankolagana ennungi ne Yesu. Nina okusaba nga sinnaba kugenda. Kati abuuza nti ndina kukola ntya bino bye nkugamba mmanga. Ffe okulaba ng'olina enkolagana ennungi ne Yesu, ffe okulaba ng'onoonya Mukama ng'oli muntu omusabi. Bw'oba oli muntu yeerabirarabira ebirooto oba tonnaba kugenda mu buliri bwo, sooka osabe ogambe Mukama, ku luno nina okujjukira ebirooto byange, osabe Katonda. You have to fight back. Ogambe nsazaamu ebyo gyonna gineerabiza ebirooto bino gy'okwerabira gyonna ngisazaamu. Today I must remember my dreams. Lero okuba nga njjukira ebirooto before you go to bed. Ate bw'oba oli muntu amala okusaba n'odda mu kutunuulira essimu, n'odda mu TikTok, n'odda mu Facebook, n'odda mu ki, bikomye ebintu ebyo, bipollutinga omwoyo gwo. Omuntu oba ng'obadde ogenda kwebaka nga esaala y'esembwa kyandibadde kirungi weebikkirewo, obadde mu kigambo kya Katonda, odde mu bintu ebigenda okusitula mu nsi ey'omwoyo, okusinga okudda mu bintu ebipollutinga omwoyo gwo ng'ate omaze okusaba. Akantu ako kantu kakulu nnyo mu kakebere ng'abaana ba Katonda. Tova mu kusaba ate n'odda ku kintu kyonna. Mukama yeebazibwe. Ojja kuloota ebirooto 10 mu kiro kimu, oluusi emu olooteko haafu, otandike okujjukira ng'ojjukirako oluusi haafu, oluusi tojjukirako kantu konna, obeere confused and disoriented. Oba ng'oli muntu yeerabirarabira ebirooto byo, ffe okulaba nga in fact kino kya buli muntu yenna ng'owandiika ebirooto byo, ate owandiika ebirooto byo, ffe okulaba ng'owandiika ki ekyabaddewo. Ntera okugamba abantu bw'oba nga tewasabye, be honest with yourself, ogambe neebase sisabye, naloose ekirooto ABCD, nafuyemu mu nsi ey'omwoyo, naloose ekirooto ABCD, nakoze ensobi bweti, naloose ekirooto ABCD. Bw'otyo bw'ojja okuba ng'otegeera ebirooto byo. Osobola okubeera ng'era oli muntu musabi, n'ekirooto ne kijja mu butuufu n'otakijjukira, kubanga ataaka ebeerawo. Ataaka ekola ki? Ebeerawo. Naye abooze okuka mukwano gwange ng'omanyi nti olina kye waloose, you just have to keep quiet awo wennyini n'oconcentrate nga n'ogamba Mwoyo Mutukuvu kusaba ozijjukiza ekirooto kye naloose. Ojja kulaba ng'akuwako hint. Bw'oconcentrate nga n'ogeza concentrate, ojja kulaba ng'oddamu ng'ojjukira ekirooto kyo bw'oba ng'oli muntu omusabi. So buli waba nga tojjukira kirooto kyo mukwano gwange, koola Omwoyo Mutukuvu osiriikirire. Ojja kulaba ng'agenda kuwako hint. Omwoyo Mutukuvu omujjukiza bulungi nnyo, ate beera ng'okkiriza nti agenda kukujjukiza. Otherwise tulekerawo okubeera abanafu, tekera emyoyo gyaffe okubeera eminafu, kubanga bwe nkugambye nti ekirooto kituukira mu mwoyo gwo. Mukama aba ayogera na mwoyo gwo. Kati omwoyo gwe gubeera nga munafu, omwoyo gwe gubeera nga munafu, ojja kwekanga nga owangulwa buli kaseera. Ate abamu balowooza nti ebyokwerabirarabira ebirooto, it is normal. It is not normal. Mukama Katonda alina kyayogedde, olina okuba ng'okitegeera. Mukama tayogera mu birooto byokka, alina engeri nnyingi z'ayogera. Osobola okusakinga ku YouTube n'obuuza Mukama ayogera atya by Brother Stephen. Engeri Mukama gy'ayogeramu n'oba ng'ofuna engeri eziwererako ddala Mukama bw'ayogeramu n'oba ng'ozinnyonnyoka. Olugendo luno olw'obulokozi tutambula kagere. Ate Mukama akuwa instruction buli kaseera. Asobola okuba nga alina kyayogedde nawe, but you have to keep up with him. Olina okuba nga mukwano gwange weekuuma okuba nga owulira eddoboozi lye. Kati kankuwa ekyokulabirako, Isaaya yaleetera Ezekiel obunnabbi, n'amugamba ogenda kufa teekateeka ennyumba yo,
Omusajja wattu n'akyukira ekisenge ne yeegayirira Mukama Katonda n'amwongera emyaka 15. Naye bino tebyali bya kirooto, naye singa omusajja ono obubaka bwajjira mu kirooto nti ogenda kufa n'atabutegeera, olowooza teyandiitaddeyo? N'ekisa kya Katonda kyandibadde afuna teyandikifunye. Naye kirungi buno tebwali bwa kirooto. So mikwano kiri nti tufuna ekigambo kya Katonda buli lunaku. Wabirawo ekigambo, Mukama alina okuba nga ayogera naawe. Wabirawo ekigambo kubanga bwe tuba tusabisa tugamba Mukama tuwe emmere yaffe eya leero. Emmere si yeno emmere just ey'okulya. Waliwo abantu nga tebaliddamu kubeera kubula kyakulya obulamu bwabwe bwonna. Gavumenti ne bwe zikyuka mmeka, abo balekerawo okusaba essaala eyo nedda. Olw'ensonga nti mukwano gwange it's not all about food. Omuntu Bayibuli egamba taabeerengawo lwa mmere yokka wabula na buli kigambo kya Katonda. Man shall not live by bread alone but by every word of God. So emmere eya leero kye kigambo kya Katonda ekiva gy'ali, ekiva mu bwakabaka bwe, ekiva ku Namulondo ekijja gy'oli buli lunaku. Mukama alina kyayogera eri obulamu bwo. You have to keep up with him. Ayinza okuwa instruction wano mu lugendo lwe lumu ng'olina okuba ng'opasivinga instruction endala, kubanga Bayibuli egamba abakulembera omwoyo be baana ba Katonda eri mu Balumi 8:14. The true children of God are those who are led by the Holy Spirit. So oba okulembera omwoyo mutukuvu si mu birooto byokka mwayogerera, naye instruction bwe gy'olina okuba nga ogifuna osobole okukola decision mu lugendo lw'olimu oba ekyo Mukama Katonda kyatandise eri obulamu bwo. So kikulu nnyo kubanga you have to understand messaging ezze. Ekyandiba kimbagamba ekiri mu Bibwa 3:3-14-15 nti Mukama ayogera naye abantu ne batakola ki? Ne batasabira. In other words, ne batabitegeera. Mu birooto Mukama ayogera naye ne batabitegeera. So osobola okuluzinga amagenda go bw'oba nga tosobola keeping up na bubaka Mukama Katonda bw'akuwa, kubanga sometimes weetaaga okuba ng'okola move emu nga yegenda okuba ng'ekyusa obulamu bwo. Kati bw'oba nga togipa savings bw'otyo bw'oyinza okuluzinga business yo nga Mukama Katonda alina kyayogera nawe. Oli akugamba nti teeka wano business notakipa saving, kati gwe n'omala gateeka w'osanze. Oba oli awo waliwo ddiiro yamanyi Mukama gy'agenda okuleetera obulamu bwo notagipa saving osanga ekuyiseeko. Oba oli awo engeri gy'ogeramu ne bakasitoma Mukama Katonda ayagala kubaako kyakulaga nti akamwako oluusi si kalungi notakipa saving n'olowooza nti sitaani nodda ku mizimu n'okuba nga bwedde weetaaga just kufuna instruction emu yokka bweti. That's how you've been losing. So nga bwe mbagambye, oba oyagala okujjukira ebirooto byo, beera mulokole ali serious. Lekerawo okubeera nti oli unserious. Saba mukwano gwange, ogenda kwebaka ate bw'omala okusaba todda mu bintu byansi bipollutinga omwoyo gwo. Bw'ozuuka mukwano gwange nga tojjukira kirooto kye waloose, saba omwoyo mutukuvu omugambe akujjukize nga bwe nabagambye. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Wandiika ebirooto by'oloota mukwano gwange nga bwe nabagambye. Wandiika ate owandike ne condition mubirootedde. Oba wabadde obuuza Mukama, wandiika nabadde mbuuza Mukama ku kino ne kino naloose kino. Kijja kuyamba okuba nga oyongera okuba nga otegeera ebirooto by'oloota. Nengamba nekyawanga obutuufu olaba kiri consistent. Saba orebukinga emyoyo egyo egibba ebirooto egipollutinga, ate olangirire odeclaringa ekyo Katonda nti olina okuba ng'ojjukira ekirooto ky'oloose. Tekiri nnomo kubanga obubaka bwa Katonda obumisinga buli kaseera, tekiri nnomo n'akamu. Yes. So mikwano gwankomaawo ne kansabe Katonda ayogere nammwe, ate osobola okuba ng'opasivinga obubaka Mukama bwakuwadde, kubanga mulimu direction, mulimu instruction, mulimu amafuta, mulimu encounters, ate oluusi bubeera bukuumi Mukama ng'akulabula olimu okuba nga ozikirira. Bayibuli egamba abantu bange bazikirira olw'okubula okumanya. Abamu ku bo bye bino. Bangi bafuna ebirooto n'agamba kale naloose gundi ng'afudde n'amala n'afa, kale naloose kino nga kibadde n'ekimala ne kiba, olw'ensonga oluusi teyamanya kyakukola. Mikwano oba ng'oli mupya eno bagiyita Chosen Generation, ze Brother Steven. Subscribing okonekade ojjaba ng'ofuna content omulungi bw'ati bw'onaaba ng'okikoze ekyo. Mbagala nnyo, kamberekereze mwenna. Kalayike kajja tukola bulungi oba ng'oyagadde katukola bulungi. Subscribe to this channel. Subscribe please. Click on the bell and like the message. Message eno nnungi nnyo. You can share it to all your friends. Abagambi bannange ezudde obubaka buno obugenda okuba nga butuyamba. Kibi nnyo okuba ng'olisivinga obubaka nga buno ate n'obusirikira.
eno message gyewandiyagadde ogisaasaanya mu WhatsApp wonna, gurupu zonna, abantu bonna bakitegeere basobole okuba nga bayambibwa. Mukwano ndowooza obubaka buno bugenda kubeera so helpful gye muli, mubeere bulungi. Anyway, bw'oba ng'oyagala okujoininga WhatsApp group tuweereeteze wamu. Mu group ojja kuyiga okuweereza Katonda, ojja kuyiga okubuulira enjiri, ojja kuba ng'oyigirayo bingi. Kebera enamba y'essimu eri wansi awo mu comment section, enamba esooka weerezako message ku WhatsApp njaga joininga group. Ojja kugumiikirizaako fayiro, tujja kuweereza link, ojja kuba ng'ojoininga group tuweereze wamu. Mukama mukwano mubeere bulungi, mweraba.